Mokamba yebasiwe. Tusanyuse nyo nati okubena wanona kuruwa leo. Amanyanga mpiti kwa msoka Jesse Mbingo Mwanguzi. Wanaku Fellowship of Grace International Ministries. Tuwaneza msalisi ya kemutunche yonona kuruwa leo. Katuwanezaba hivi watuwale paso mbili ya mkama wa Yesu Kristo. Come on, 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 come on
Oh.
mwaka wa agenyeji singa mwaka wana tukwe mazole nisa choro kama tukwe mazoro mwaka na komo kama tukwe mazaburo mwuchi mwaka kama tukwe mazaburo kama walikatona kasoso la mwaka kumaninga katona kani ya mwose mwaka mwosizu nene ya makongula ogenda kosa nyosa mwaka mwosizu nene ya makongula togenda kuleka chechimu mwaka nane mwosizu nene ya makongula mwaka agenda kuleka chechimu agenda chosa business zo agenda kula kula nyama kago agenda kuleka mwukisa mwini mwcho agenda kuleka mwukisa mwana mw mwosizu nene yu makongula mwaka ikatona wadiona agenda kuzimu ujirisu kula mwo mwaka arape no mwukisa nyo msumba mwyo Joseph mwanguzi bagala nyo kiba saka tonda kuleka chechimuji kiba saka tonda kuro mkono gogo wa mani kina katonda jude kisano kwa agala atikolo uloji atagenda kutuleka chechimu agenda kujimu somu tino agenda kuleka ujulisi wa mani nunakula jude masaka tonda jina wande kujulisi abadwa ujulisi abaweza wa mkama Neva sakuwa pande kujulisi mukama akose, dala mukama akose. Nakande mtimo sizo nyeo, oinano kujukila katonda vya kolete. Walimu katonda chakose kumula mungwe chisukuru mabio na. Walimu katonda chakose kumula mungwe chisukuru mabio na. Kati wama katonda ina chakose kubisukuru mabio na. Njaka na katonda ili sobro njwe. Njaka katonda kolete sana amani. Jala katona ino somo tindo mula mungo, dala dala. Atina agenda kuchikola, abani mawanga, agewelu, abani ulaya, abani mu Amerika, abani mu London, abani uwanyo na yonda joli. Ngo tuuliza, atene nsingi dedalo kwa gala. Iba mama tuta kumambi, nemonga matuko somo mwa tendo. Ichitima ni kichizimu kama katona. Kasera kano, nyongereza kuchikambo ekiyitibwa okumanya ebiro ebyama kongula oba mu sizoni ya fene eyama kongula sizoni eyama kongula okumanya ebiro ebyama kongula oba mu sizoni eno eyama kongula tuyina katonda akola ebyenjawulo tuyina katonda asekisa Mukama wasekisa tetusigala kyekimu nkiddamu Mukama wamala n'akusize ekisa tetusigala kyekimu Nakubadde nabadde ngamba nti sizoni eno bwe tweweerayo ddala mu maaso ga Mukama ne tuwaayo obulamu bwaffe ne tuwaana olutalo ku byonna ebigolokoka saddaaka ze batuweerayo ebyoto bye batukomya Saddaaka z'omusaayi gw'ebyonna ebisolo ze bawaayo okulwanyisa sizoni yo olemedde tukamu naye nga sinnagenda mu maaso n'amaanyi ga saddaaka ezo waliwo ekintu kyeryagala onywezebwe ku bulamu bwo sizoni eno ey'amakungula tandika okugitunuulira nti erina eky'omukisa ky'egenda okusuula ku bulamu bwo tandika okukitegeera kintu kimu Kinnina okwetereza kw'oyo atutwala mu sizoni ey'omukisa. Ebikolokoka bingi, ebikyankalanya bingi, bisobola okufuutuka mu famire yo, bisobola okufuutuka ku mulimu gy'okolera, bisobola okufuutuka mu relative bo, bisobola okufuutuka mu bantu bonna b'otomanyi, ne bw'oba otambula butambuzi mu kkubo. Sitaani ateekawo ebikyankalanya nga kukuttira sizoni y'amakungula gituukamu. Kati mu byonna eno ye sizoni katonda gye yali atuweerezaamu otandika okutuuka ku ddaala ebintu byonna obiraba ng'obutaliimu okuggyako okulindirira omukisa gwa katonda bayibuli engambo etajala omusomi wange omulungi asomereko matayo esula 5 olulili okutandika ku lunyo lw'okubiri bwenjagala okusoma abadde alondere tusomerako Mchana Joseph ni muyongo. Tugendere maso tuulire. Mulinga lya Mukama Yesu.
Matayo esula tano onyoro mbili. Matthew chapter 5 from verses 2. Na yasamia kama wake. Na bayigirisa bagamba ati. Bali no mukisa bangu mu moyo. Kubanga abo wakabako ogwo mukuru bwebwabo. Bali no mukisa bangu mu moyo. Kubako wakabako ogwo mukuru awo bwebwabo. Nabadde n'abantu abalopo ku bujulizi naye omusajja wa Mukama omu yampeereza kundiyo n'agamba nti yeebaza Mukama yeddira mu kifo kino mu biro by'amakungula. Mu biro by'amakungula muno n'alootiramu ekirooto eyali taloota, n'alooteramu ekirooto. Katonda n'amuyamba n'amusisinkanya omuweereza wa Mukama n'akivuunula. Naye agamba nti mu biro eby'amakungula mwe yeddira, yaloota ekirooto ng'abantu bazze mu kkanisa. Naye abantu bonna abazze mu kkanisa buli omu anoonya omusumba anaamuyamba, anoonya omusumba anaamuyamba. Ye nga talina musumba yenna gw'anoonya naye ng'azze mu kkanisa kusaba. Katonda yali mulungi mu biro eby'amakungula yamuvuunula omuweereza wa Mukama n'amugamba nti abantu bonna nga banoonya basumba, banoonya abaana b'abantu, bwe beera mubulokole ng'onoonya Katonda ojja kulaba waakuviirayo. Yatuwadde omujulizi, yampadde omujulizi n'agamba nti musumba ndabye Katonda ng'akolera obulamu bwange. Kirooto kyajja lumu ku bulamu bwe n'akitegeera, n'avaamu embeera y'okuwulwa Katonda amukulaakulanyisa. Sizoni eno ey'amakungula Mukama agamba balina omukisa abaavu mu mwoyo kubanga baliraba Katonda. Olaba ng'abatalina kye balina, olaba ng'abatalina kye bamanyi, olaba ng'abatalina kye bakutteko. Naye ate Mukama bw'anaamwekwatako waliwo omukisa gw'agenda okuleeta batandike okulaba Katonda. Kye nkugamba gw'ampuliriza olwaleero, ogenda kulaba Katonda mu baana bo bw'atambula, ogenda kulaba Katonda mu bulamu bwo bw'atambula, nange ogenda kulaba Katonda mu bizinesi yo engeri sipiidi gy'egenda okutambulamu okulaakulane. Balina omukisa abaavu mu mwoyo, abakumanyiza abaweereza abatandise okubabuulira. Abo osanga mpuliriza oli mweyo oli muweereza toyina kyoyina. Famire ye wamwe giyisaamu amaaso, mikwano gye gye wasoma nagyo gye wabeera nagyo balabanga ali mu byakatemba, balabanga mu bw'oyogera ebyakatonda ali mu komedi. Naye agambye nti ogenda kulaba Katonda ate bw'omala n'olaba Katonda n'akwetologa ajja kulaba Katonda okikyalo. Eno sizoni y'amakungula oteekwa okubeera n'ekintu n'omulabe waakitegeere oba akikwatiko nti ddala wammwe olina ky'okutteko. Balina omukisa abaavu mu mwoyo naye baliraba Katonda talina ky'amanyi. Famire ye ebyawo yayingira ddala obusamize, emanyi byakusamira, emanyi byakutamiira, emanyi byakola nkola kyamu yonna yonna. Naye ye bw'anaamanya Katonda, Mukama agenda kukulabikira mu linnya lya Mukama Yesu Kristo. Genda maaso. On your own now. Verses 4. Balina omukisa abali mu nnaku kubanga abo balisanyusibwa. Abali mu nnaku kiki ekyo kunakuwaza? Eno sizoni eno ekibadde kikunakuwaza ekibuuzizaako emirembe. Amaanyi ga Katonda we gagenda okuyita gakituuleko kiwule walabe essanyu lya Mukama. Nagambye sizoni ey'amakungula tandika kutunuulira Katonda. Kakyogeramu nti ng'obuweereza bwa Mukama waliwo Katonda by'agenda okugattako mu sizoni eno. Kiddamu, waliwo Katonda by'agenda okugattako mu sizoni eno. Nfaba ndi omukyala wa Mukama abadde asinkanye ng'aleeta ekizibu ekikumi kye. Naye agambye nti musumba, nawulidde ng'oweereza wiiki eno n'otuwa obujulizi nga Mukama bwe yakusasulidde ebbanja. Naye agambye n'agamba nti ne neeyongera okwagala Katonda n'okumusaba. Naye n'ampungizi n'agamba nange ekyagamba nekyankutteko, oli n'akubira essimu n'agamba jjangu mu kifo weeki. N'amugamba londa ky'oyagala, ekyamagero ne kijja ekitali kya bulijjo, shopping nga yakumwambaza, londa mu ky'oyagala. Va ku ekyo omuntu ky'akusigamu ng'akooye, ovaana ku n'otu agamba nti genda mu dduuka n'aba gundi, olonde olugoye lw'oyagala, olonde epafumu gy'oyagala, olonde ekisawo gy'oyagala. Ekyo bakiyita Katonda. Ekyo bakiyita ani? Ennaku oba ekukwatidde mu byambala agenda kukwambaza. Ennaku eba ekukwatidde mu ssente agenda kuzikuwa. Ennaku eba ekukwatidde mu ndwadde agenda kuwonya. Balina omukisa Mukama buli w'ayogera ku kye bayita embeera tegenda kukyusibwa ya mu sizoni eno.
kati waliwo ne bobadde olabanga abanaku zeteranyo gamba abantu nti tosekereranga omuntu amanyi katonda tosekereranga omuntu amanyi katonda tosekereranga omuntu asaba katonda omusekereranga omulamu kakenti afaanana bwato naye ate enkya ayina enfaanana endala gyafaananamu balina omukisa abanni munaku asula teyeebase ayina ekimunywa omutima nnaku y'abaana nnaku bakugoba mu nnyumba mukama wagamba nti agenda kukusanyusa agenda kukuzimbira ennyumba agenda kukusasulira ennyumba eyo nannoli tagenda kukasukira bintu kukuswaza waliwo mukama kyagenda okukola olwaleero nnaku ekukutte ku mutima ogobye ebipapula ngaoyagala mutuuze mu ggwanga eryo buli woteeka yakunyesoni tebakuddamu agenda kukusanyusa nga bakuwadde obutuuze mu linnya lya mukama nnaku ekutambuliddeko ng'onoonya mulimu buli wogenda wonna tebakuwa agenda kukusanyusa ng'ofuna omulimu balina mukisa mukisa bagufuna ki mu sizoni eno ey'amakungula genda maaso olwokutaano balinawo mukisa abateefu kubanga bo balisikira ensi abateefu ebatya bakkakkamu oveeri n'obwogerera ebigambo ne basirika n'olowooza nti oyogedde nnyo basiru basirikira mu katonda bakkakkanira mu katonda mu famiry olina yakujooga gyokolera alina yakujooga mu buweereza abo wali yakujooga gwe yongera kukkakkanira mu katonda ogenda kusikira ensi kye baita okusikira ensi kwe kugisikira ng'ogisanyusibwamu omujoozi mu maaso gagenda kudduka nga tewali amugoberera akujooga amusekerera agamba omwavu ono naye nga mukama agambye kweyongera kusirika ogenda kusikira ensi ajja kusaba ku saiti yo ng'ositula keeki ajja kusaba ku saiti yo ng'ositula apatimenti kuganda ajja kusanga ku ttaka nga bali kupima basabe abalyeri nga bagamba kwata yiteeri ajja kusanga mu kifo nga takyasobola kugamba nti kino nakiri abateefu mu mwoyo abakakka mu mwoyo buli ayagala yabavulunga n'atamanyi kuvuma ayigira ku bbo n'atamanyi kwogera ayigira ku bbo okwogera n'atamanyi kuloba atandikira ku bba aliba okufuyira abo emmende bonye bakoma okukkakkana ne bateeka mu katonda bayongera kulya nsi sizoni eno yakukkakkana sizoni eno yakusirikako bakuwaliriza osirike bakujuyogerera ebigambo osirikire mu katonda gye bakoma okwogerera nga balonda okukubuusa katonda gyayongera okugasiya sizoni y'abakungula tandika okweteekateeka atandikidde eri abaavu mu mwoyo n'atandikira abali mu nnaku n'atandikira abateefu mu katonda agenda kubasanyusa agenda kuwa okusikira ensi agenda kutwala mu birungi byo kulangirako ng'omuweereza wa mukama nkyogera ng'eyayitibwa eno sizoni tegenda kwyitako mu linnya lya mukama waffe yesu nkiddamu nkyogerera mu mafuta g'abakungula waba katonda wange gwempeereza ng'alina abantu by'abakoledde alina abantu ebintu by'abatuusizaako naawe ekyagaana ekireme emyaka n'emyaka kibotolole mu sizoni eno mu linnya lya mukama sizoni eno olaba abantu abakusanyusa sizoni eno ofune ebitereke ebyo mu linnya lya mukama sizoni eno enzigi mukama aziggulewo ne bajjajjaabo ze batayingirako sizoni eno katonda akutambuze mu mawanga otambule sizoni eno enzigi za viza ziggulwewo n'ogenda nga kwebase abalala nga baba mu maviza gwe mukama akuyiseewo sizoni eno mukama akugge ku ddaala akutwale ku ddaala eddala abateefu mu mwoyo bagenda kusikira ensi entambula y'omukama agenda abanja bakulaba ku bigere ekyo kya kiseera ogenda kivaako mu linnya lya mukama bupale ng'obadde oyitamu ng'okola kusooti kaka otuuke ewaka eyo ogenda kusimbwayo kubanga mukama agenda kujjayo waliwo eddala lyakutwalamu sizoni eno yabakungula tegagenda kuyitako mu linnya lya kitaka omwana n'omwebetuvu genda mu maaso
Romkado. Bali no mukisa bali menjala ne nyonto lobutukirivu. Kubanga abo bali kusibwa. Bali no mukisa bali kala dono ne katonda, bali kala dono ne se katonda, bali kala dono kole ne katonda. Eno sizo ni ya mafuta ka kuyo sabatu wa mukama. O shaka kala ba. Ate kyo mpika sinde se pa mafuta kenja ulo. Bali wa abantu bali kenyo oke ya mani. Bali wa abantu bali kogu na biyo wa mani. Bali wa abantu bali kuteke vinte ya mani. Ah, take another
Alright, Kumi.
Thank you.
Mukama yebasiwe